kulogulo bannamateeka abegattira mu kibiina kyabwe ki Uganda Society baabukezezza nkokola okugenda okulonda pulezidenti w'ekibiina kyabwe omuggya akalulu akabaddemu ebbugumu erigenze ewala. Eyabadde avunaanyizibwa ku by'okulonda yalangiridde Isaac Ssemakadde nga pulezidenti w'ekibiina ekigatta bannamateeka omuggya oluvannyuma lw'okuwangula munne gwe yabadde naye ku mbiranye Isaac Atukunda. Oluvannyuma lw'okulangirirwa ku buwanguzi, Isaac Ssemakadde n'abawagizi be baasagambiza wakati mu ssanyu eritagambika. Abadde pulezidenti w'ekibiina kino Bernard Owundo yawuzawuzezza Ssemakadde era n'amukwasa ekyambalo. Pulezidenti w'ekibiina kino Isaac Ssemakadde mu kwogera kwe yalambuludde ebikulu by'agenda okutandikirako mu kisanja kye. Ono yalabudde abali b'enguzi n'abali ake mu ggwanga nti bubakeeredde era nti waakuttunka nabo kubanga bazizza nnyo eggwanga emabega. Isaac Atukunda yawanguddwa teyalabiseeko mu kifo kino wabula ababadde abawagizi be baagambye nti bo tebamatidde na bivudde mu kulonda. Ebivudde mu kulonda tetunabikkiriza. Era tugenda bikkiriza. Bannamateeka ab'enjawulo abeetabye mu kulonda kuno baategeeza nti babadde balina okulonda Ssemakadde kubanga abalaze nti asobola okulwanirira omuntu wa bulijjo. Bakooye embeera y'obuwambe ne beejja mu buwambe ne balonda omuntu gwe basobola otuukirira. Ye message eyo tugiyita protest vote. Kuno kubadde okwekalakaasa na tuyita mu ballot box. Era bwe banga beetwetaaga ku street naye tugenda kutuukayo. Tulabye ebintu abantu balaze Ssemakadde omukwano, abantu balaze ensi nti basobola okusalawo era baloya bakoze ki bogedde. Era bano basabye abawanguddwa okujja okukolaganira awamu okulaakulanya ekibiina kyabwe n'enfuga y'amateeka. Nga ora ne pulezidenti wo oba mukama wo mukwataganire wamu kubanga mwena obadde mu ndwanire ekintu kya bulubono n'omuntu wa wansi. Buli ngeri yonna okulaba nga Uganda Law Society egenda mu maaso. Ebimu ku bikwata ku munnamateeka Isaac Ssemakadde yasomera amateeka ku ssettendekero wa Makerere era nga y'omu ku bayizi abaali ab'omuzinzi. Ssemakadde yali kaakulira ekibiina ky'abayizi abasoma amateeka e Makerere ng'okuva lwe yafuuka munnamateeka omujjuvu yatandika okulwanira eddembe ly'obuntu nga era yayatiikira nnyo omusango gwa Dr. Stella Nyanzi gwe yali avunaanibwa okwogera ebigambo eby'essitaza n'okweyambula. Wabula munnamateeka Isaac Ssemakadde yasalawo okukyusa endabika ye bwe yatandika okulanga enviiri olw'okulwanira ennyo abantu abatalina buyambi naddala abavubuka abeekalakaasa ng'entakera ne baggulwako emisango ng'ate tebalina ayamba. Wafuukidde pulezidenti w'ekibiina kino ki Uganda Law Society ng'alina kampuni ya bannamateeka eya Legal Brain Trust gy'ateekawo okuyamba abantu n'okubawolereza ababeetaaga obwenkanya. Ssemakadde asuubira okuza ekibiina kya bannamateeka engulu nga bangi baze bagamba nti kyali kyayingirwa gavumenti ng'obukulembeze obubaddeko bwe bagamba nti badde buzindira ku ntoli zaayo n'olw'okwefuula kyesirikidde naddala ku nsonga y'okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Moses Junju, BBS Refina, Gambuuze.